kukula sente. Bobori murwade na sente tosoba kuzikola ngori murwade. Abanja abagaga bola ba nga barwade basoka ne bagagawala ne bali yabubi barwala nga amaze kukola chi gagawala. Nego kusabira shift years ogenda kufuna sente olimo okulya bibi omalize ngori murwade sigere ngori mulamu atengo ina sente muri nyeri Yesu mu Nazareth. So products zone ezo yigiriza ko zona tuzikola mu bintu ebyolabo wano ana manchunu bakwita batya buyamba ki guzibukule misuwa guzimba utafari bombiro mu lugurwani sendwadde gunaza mu rubuto guleta amanyi mubiri guzizo muntu okwera belalabira chechirala appetite anachogeni ana manyo muto gunu mugumanyi ata ana manyi bino biyambas mama game mukola byankoko ata ana manyi bino kartusi kwatako kubange chokulima rosemary changu ekyokulunda omusi ebintu ebisookayo kuba ebyangu naye obuzibu obutulina baani abatugenda okukolagana nabo okutuukiriza pulojekiti eyo baani abatugenda okuyimirira nabo abatusaba kuyisizaamu ssente nezituuka ku muntu wa wansi ate nezikomawo nezimugasa naffe ng'ekitongole nekitafiirizibwa soka twagala kusookera ddala abakulembeze bakodineeta ba districts bakodineeta b'ebyalo bakodineeta ba sub counties. Mushitegede bwe tumala abakulembeze ekiri kiba kigenda kutambula ku speed gye tuli kuba yagenda wamu eyo mukyalo lemerozimeo obumalize ngo oyina kilo nga 50 ate okuzireeta wanu motuka etwale mutwala ameka nga bizinesi tekozeeki ogenda genda olundi owayo wammwe ng'okuleeta omunyu okubutuusa wanu omunyu 23 nga bwetaaga emitwalo 10 naye bwe tuba nga tulinayo omukulembeze asigana nga amontalinga pulojekiti eyo ku kyalo netukola miliyoni zaffe 23 n'ozissa mu kulima n'okulunda nga tumanya otugenda okubanja naye n'akubanja kiba kigenda kwangu gye tuli n'ategedde jongundu roboti nali sikimanyi nga ndiki n'atandika wanu sande mmaze sande namba leero sande naye nga bulunaku mbeera mu bantu ababasinga obungi ng'amaani enaku 23 nga siride nga twetolera Uganda yonna kati ninda bangu ayinkoma okusomesa abantu naye nga sitende sebakulembeze nga sitende sabantu abungenda kukola nabo omulimu guno ate projekiti eyinza okufa ng'endala buzifudde so kati nyagala abasajja n'abakyala bunyina okukola nabo omulimu guno nze sikusobola muntu eddakiika emu kati eyimatize kwogera nammwe bwendayo ku ssimu yange eri wano aliwo messages 15 ate okuva edda nga ndi ku ssimu erudawo gire tulabe okuveda nga ndukusi kuva saba kumu gwecho nga ndukusi kati oba abantu bakuba ne singamba manyingu tulina atwala egomborora bweti ye utukolagana naye natwa reporting ku kyaro hali yo rosemary yenkana bweti hali yo mnyugu yenkana bweti nga inayo ne duka kati motoka ya subwe pakira soda na majani byone byo nga bapakira bwe maro kubitikula wali kugomborola nge pakira bichi nge pakira bichi nge komo nebi so kati mwena mbasaba wambasabira mubera abakulembeze ate mba mugenda kufuna munyo nyo nyo emirundi 15 awo tumusobola kubenga lyo kubanga tumwagale tusobola kubajja mu bwavu kama somoze kirala basomoze lockdown eni yokka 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 etsere yasoka en twasobodde gwa rosemary mu bantu agenda mu bumbi nga musango nenga 90% musasuri chamanywe nyagale abantu nga basatu bana baba twale baba regestowa nuwo katuna stores wiranga 5 nga zona zijude chi tuba subiza anti che tuba somesa ku radio che tuba subiza nafe twewayo kuchituukiriza kastobera active kasto yagala sa Uganda biba bijja kunyumira naye gwazenga mbega
Wazengo ze kubibyoge ndola bembwa negayaza bwegayaza lwakuba sina kyakola. Wagenda obuyita w'emyaka ebiri osigale ng'okomplaininga. Naye singa oteeka mu nkola kye tuba tukugambye bigenda kunyumira. Ate musawo Uganda bagamba tetulinaako myaka. Ne wabeera mwana wa myaka 18 solo okukkiriza n'otwala ekyalo kasoobu obwongo nga bukola. Ne wabeera omusajja wa mitwalo wa myaka 7 Madenji baze mitwalo. Emyaka 7 ng'osobola okutuula wali omuzzukulu n'omuyita n'omugamba ntuuzizza olukiiko lwa Sawo Uganda jangu gwa abarejisteringa abantu bano tukikuwa ekyalo. Mu Sawo Uganda tubagamba igokozesa obudde bw'abalala, obwongo bw'abalala ne ssente z'abalala. Ntegedde bulungi. So saagala nga b'emitwe wano egiriwo nga giyinamu ku nju agambe ndowooza ebyo biba by'abaana bato. Ate nze nkugamba mu Sawo Uganda emyaka ebiri oba omaze okusitula ekizimbe nga kikyo. Gw'anoonya ettaka oba omaze okuligula. Singa oteeka mu nkola kye tukoze ki? Kye nsomesezza oba kye tusomesezza. So neeyongera okubaaniriza mwebale kujja. Buli muntu atwala ekyalo twetaagawo kye tuyita demonstration farm. Kitegeeza omuntu ayagala okusoma obumyu, ayagala okusoma rosemary agenda kujja ku faamu yo. Omuntu okuyingira mu faamu yo alina okusasula 10 mmeka? For example, olunaku ofunye abantu 10 ate bayinza n'okusukamu. Kubanga wembeera ku radio ogenda kulanga nti ab'ekyalo kyegindi kyogere kityo. Wangi? Abannansana nga muli bangi. Aha, yogera ekyalo kyo? Busukuma. Ngenda ku radio kyetuukayo. Ngambagamba busukuma ku kyalo kwennyini. Ewa mukulu Edward, waliwo kye tuyita demonstration farm. Kubanga amaaso g'Abaganda gali mu ngalo. Tulifena, kati ono asanga yeetegese bulungi gwe w'okolera kodi oba olina okubanga olina 10 mmeka? Kubanga ozze kusoma. Kitegeeza olunaku bw'ofuna 12 tayimu z'abantu 10. Gibeyo emitwalo emeka? Tayimu 30 days. Emitwalo 6. Muli nange oba? Sente zibayitiriddeko oba? Enkumi bbiri tayimuze ennaku 3 zibeera ssente mmeka? Emitwalo 6 osinga n'omusomesa wa primary. Naye ng'otudde wali tolina na kikumenya. Tuli fena kati ndi mu kusomesa abagenda otwala obukulembeze kati. Ate obukulembeze bw'oba obutwala obutwala kati. Gw'atwala ekyalo tulina bye tuli mu kutegeka. Buno obumyu obuli loko tulaba nga twagala kubuuka waawo tubaleetera obumyu obwenkana n'akabuzi. Naye si buli omu nti agenda kuba n'akamyu. Otegedde bulungi? Si buli omu. Kitegeeza nti akamyu tukateeka wuoyo atwala ekyalo. Oba kyamaani kasita otuuka wano tukuwali ambasada. Obeera onfuusaani ambasada. Naye bwe tumala okukateekayo kitegeeza nti n'oli era bw'aba ng'ayagala okufuna olulyo nga bwe mukola ku bbiri asitagafula kanve mu maaso sheyi nsonyiwa kamuve mu maaso buli bw'asitagafula nga bwe mugenda ne mukola ki? Ne mutwalayo omuntu tembizzi ku ki? Ku nnume kati n'ekiro bwe kigenda okubeera ng'oli bw'aba ayagala olulyo alusangawo. Gwe ye gwe LC chairperson owa Sawo Uganda. Ye gwa ambasada wa Sawo Uganda ku kyalo kiri. Ontegedde bulungi? Ani akitegedde? Mukitegedde? Kati bwe tumaliriza ebyo n'obiwulidde kitegeeza gwe avunaanyizibwa ku bumyu bw'abantu. Obumyu bwa nakamate buzadde abaana 10 naye abasajja balimu 7. Tebasobola kuwulira wamu baba bagenda kweruma. Tuli fena? Kitegeeza gwe avunaanyizibwa kugenda okulaawa obumyu obwo byonna tube tumaze bikutraininga. Gwe avunaanyizibwa nti akamyu ka jjajja gundi kalwadde ngende kakebere kiki ekikaluma. Tuli fena?
ezo zonna zibeera ssente. Naye bino byonna bw'omala obbikola wansi ku ground wali, ogenda kulaba omuntu bw'ayayaana ng'akwetaaga ng'akunoonya. Tulinga abakutuma, tulinga abakwasa obuvunaanyizibwa, naye naawe olina ky'ozimba nga ggwe. Kino ekintu ogenda kuvaawo abaana b'abaana bo basigale nga balya ku ekyo ku kye wazimba. Tosobola kukola bulungi bantu ne bakwerabira mwaka gumu ebiri esatu. Ntera okugamba abantu abaakajja olwaleero nti bw'ojja n'oyingira South Uganda si yo, y'abaana b'abaana bo. Nze mmanyi nti South Uganda si yange naye y'abaana bange. Otegedde bulungi? So twetaaga omuntu agenda otwala ekyalo. Omuntu agenda otwala ekyalo ebisaanizo ekisooka kye kiruwa. Baleka ng'osobola okukunga abantu 356 okudda waggulu ku kyalo mw'oli awo. Ng'osobola okukunga abantu 356 bameka ng'okisobola okukitandika ne wiiki eno nejja nejja. Ogamba abantu 356 nsobola okubakunga ku kyalo wendi, sooka oteeke wansi omukono. Kino kye nkugamba bw'omala okubakunga tuba tulina kye tukuteerawo abantu okutegeera nti bwe tugamba nti representative waffe ali mu kyalo gundi omuntu bw'ajja takubuusabuusa. Otegedde bulungi? Kati njagala gwe tuyita ambasada ayagala okubanga yatukiikirira ku kyalo gy'ava ng'asobola okukunga abantu 366 n'ekikumi tukikkiriza naye ffe tugamba ku kyalo tutandika n'abantu 366. Ntegedde bulungi? Kati abantu 366 abo bw'omala obbakunga tugenda kuba tukusindikira omusomesa. Omusomesa ono tusobola omukuwaayo nga wiiki bbiri naku training kiki ky'ogenda okusomesa abaki? Bala abantu ate kikkirizibwa ekyalo kimu bw'okisangamu abantu ng'ebikumi 344. Kakitegeeza nti kikkirizibwa ku kyalo w'otusookedde n'oba ng'olinawo 366. Ekya kiri awaddeko 366 newali kubanga lwaki tuli mu kunoonyeza bano abagenda okujja bawakisize wano obunyuubwo. Kye nsomeseza mukitegedde bulungi? Kakitegeeza nti omusomesa okujja yesi agenda asomesa Rosemary naye gwe gw'agenda okulekera platform. Kubanga tumala ne tukwasa ekyalo ekyo nga kitegeeza gwakkirizibwa ogula obumyu, gwakkirizibwa ogula Rosemary, gwakkirizibwa okuwola abantu. Kubanga gwe wali obamanyi. Waliwo n'abalala abajja ng'ayagala okumuwola obukadde buna naye ng'obumyu alina bubiri. N'omubuuza obumyu obubiri n'obukadde obuna bikwataganira wa? Kati nze bwe mba sikimanyi gwe ojja taking a responsibility otuukewo olaba ono gwe twagala okuwola kituufu alina w'agenda oteeka ekiyumba ky'obumyu. Kubanga singa tuzizannyiramu ojja kwesanga ate ffe abeetemye engwala. Kitegeeza nti gwazze olwaleero ofuuse South Uganda. Ate guno mulimo bulijjo mbagamba abannaye abeetaaga emirimu mujje mukole guno mulimo. Ani agulengedde? Mwagulabye dda? Eno business. Njagala obbabuulira mu abazze wano kino kyama. Bw'ofuna nga chance n'owaguza n'ojja wano si byangu. Obwavu obweggyamu wekka. Ne waba bbawo aba atalina kumanya nti ogenda kuva mu bwavu. Kikkirizibwa omukazi n'oba ng'osinga bbawo ssente ng'obwongo obukola okusinga ku bubwe. Abakyala abali wano. Eno business etali atakikkirizibwa n'oba ng'okola mu ofiisi tuli fena naye nga ku kyalo olinako representative omwana gwe walekawo. N'oba ng'olina edduuka mu kikuubo gwe bw'okeera n'ogenda ku dduuka mu kikuubo olinawo omwana ono omwana osobola n'omuteeka ku musaala aba akola nga yakulipresentinga naye nga bwe tuyita ba ambassadors wano okujja ye gwakola ki? Ontegedde bulungi? Kati olwaleero lwe njagala baani? Bambasada abagenda okunkungira abantu tusindika abasomesa tutandikirewo. Eyakirabe ng'okirengedde otandika ddi? Otandika ddi? Olwaleero lw'emmande. Otandika otya? Ekisooka qualification esooka olina okutandika n'abantu 366 buli omu. Babeka ng'osobola okubaweza kuba tutandikira ku baana 366 abakwetoolodde. Twe ffenna
Bana satu mumu kaga wetugendo kujie mirandi la wana jana asoma bono bono tuitira. Netuja netusomesa ya gendo kudaya ulirebane. Waba wali waka gendo. Tugenda kuba tubasanga yo babera babo. Na ye tutandika nasa tumumu kaga wana wakwe tolonde. Bawe kango ugenda botanika na. Mwena mwena. Temubate na mwavude mwishutundu shechimu mwena mwanisi. Nansana naji ulide uliweguza nansana nansana. Mwini zokuwesa nga mwena mwiliba ambasa da mchi. Mwishutundu shechimu. Hachechoku mwili ofuni la muwa. Nga tumaliriza minobyo naka nyutu ka ulide. Tulipena? Eyo business. Tu ulide choku wanganza ina demonstration farm wecho na cho business. Na yate tu ina business echa sinze. Bina ebintu bino. Kubanga bwe tuba tugenda okujja okusomesa. Bwe tusomesa abantu Rosemary, tulina balaga kiki kyakola. Kubanga amaaso g'Abaganda gali ludda wa? Kati gwe tugenda okusomesa abantu mulimbe Rosemary, tumugula bishi biki, ne bw'onaabeera n'ebigambo kikumi, nga tobalaze Rosemary avaamu ki, bajja sigala tebabitegedde. Abantu babamenye emitima. Mulinga bali mufumbisa mmere. Bajja ne bagamba obusaani obusaani bukagenda kufuluma uzi. Uzo mainje bazikolera. Kumbe bali mukulunda busaani bugenda kulya kasoli wabwe. Bagende bagule loketi. Tulifena. Kakitegeeza sada. Bw'oba onootukungira abantu bano. Olina obbalaga kiki ekiva mu Rosemary. Olutuuka wali. Nga tetunana kusomesa osoka kutiisa tiisa tebo. N'otimba ne ogenda okulaba bakola bati obulago ba atako kaki. Tuyifena. Kati gwe bw'omala basomesa. Ne tubasomesa ne tuteekawo n'ezino products. Ne tubalaga nti bwe mumala okusimba Rosemary. Tuyina emmotoka egenda kujjanga ng'ew'omukyalo ono. Ejje ekuŋŋaanye obumye ekuŋŋaanye Rosemary. Abannayuganda bulijjo kye beetaaga. Gwetoma iwe chiruma. Chiruma binji vya tukozesa products ze tukozesa. Na inga wengkubuzo inacholi mechi genda mungu wa ganze mbida baka tali na isi vimanyi. Na imu liwole gomu na yuga nanti osobolo kuli mechi intu chino. Nolimo omulondo, omulondo. Netukola musoda. Abate yeta aga chibuzo chidala. Tuifena. Kachitegeza tuba tuino kola tuchia. Obo ino kubango ina products zino. Products ozirabi. Zinozo na. Tuina products inga ziruwa. Muzi uli denga wazi somesa. Kamba muzi. Mochima niti abantu balwadde. Abantu balwadde. Si balwadde. Oma niti osoro kusangu omuntu nga alumwa arusa zina inge kumi tanu zoka. Azirina zimujanja arusa zina inga agamba. Atije ndaga bagena kuzera. Nga chitegeza gwebo. Obera na vyo wali. Abera chimanyi nti products za South Uganda ziri wa ambassador wafe. Eno business eno jola, eyo. Eye yendagala business. Omuchalo omugezi, n'omusajja omugezi sawa zinabaya lenge deda business wawe. Kubanga lwaki, tuina cha tulimisa abantu, atene tuina neche tujamu. Chitegeza nga tebinaba kugenda nnyo bwe kitundu kyensooke. Ogambenti nze ntute ekyalo. Products ezo zonna zonna. Chege, kizibu nnyo omuntu okulima Rosemary n'atakusaba sonda wa Rosemary. Kizibu akatale twakamalada. Mwe mwabe manyo oba muzikuba oba temuzikuba nze neewaayo okusomesa eggwanga. Tulifena? Kizibu nnyo okusanga omuntu ng'atijja ne sabbuuni gw'atamanyi ate n'aleka sabbuuni avudde mu Rosemary. Tuyina products 41 zonna nnungi zonna zisengejeddwa bulungi naye tuyina products 12 ezo zonga teeka ng'omuntu bw'aba agenda okufumba enva amanya ng'enda wannaka nja kugula kanzaali kampeddeko. Ontegedde bulungi? Bwayoyo okunywa soda agamba ngenze wannakanjako. Kubanga bino ebintu si maduuka mbuga mu kikuubo buli wamu ogenda bisangawo. Ate nga n'ekisinga obukulu bijjanjaba.
Baleka mwaliyo ziko sezako nezikolela. Soko imirie. Sa, abantuba wakana. Bano babiri, muliba dipi. Soko imirie. Nga wakosa kuproducti za sawo Uganda nezikolela. Imiri ya jajyo balabi. Wanika bulungi. Atabo bebafu na chansi nebatutuukako. Naye abali mu kitundu wali wansi ataina chansi ayagala kuprodusi za sawo Uganda. Yasinga bebasinga omuntu. Tulizena, abakazi abakaba amagulu abakaba omugongo nga taina na transport ya mutuusa wano. Bebali benkugamba abali eyo. Gwe bagenda okusangayo. Otegedde bulungi. Kati zino products gwa ambassador twakubalidde wa. Bw'oba osuubula ambassador ng'otwala product yeno. Kubanga tula mama. Kubanga ogyetaaga siwe kiri. Kati gw'ogitwalira ku kasanvu. N'ogiryako 13. Ate kiri gy'oli okusanga omuntu ng'alabika ebisente bipressure bimwattira bisula bimunyiga n'omuganze kuguziza ebiri naye toseera nnyo. Bwono sera na tegera teno tutunda mutwala ja kuddukako. Otegedde bulungi. Kitegeeza nti bw'oba ogitwalidde ku nnusu 13. Tulifena. Ate guno omulembe si gwa kutuula n'olinda bakasitoma bajje w'oli. Ebintu byakyuse. Mulembe gwa kuweeka bbanka. Mulembe kwa kuweka baka bobo ya gala sente zikunyumire, bobo ya gala sente zikugondere, ziragencho za gala. Negwe boga mambu zetate wedu kari ya sawo Uganda, chipande nchiwane se, guno simu nyonchi guliomuwe gugwa mbaka bagenda guno unya. Oino kubalaga, oina chole se chenja ulo. Kubango ukwafe tuwagala tusa service kumuntu wa wansi. Otandika lero. Akakwa kuliza akasoka bantu asatu mukaga bobango balino balaba nadala mwasa tumwo mukaga ogwo nyambo nteremu abakugwa pressure abalwadde basukali manyatenze nyino omuntu omutezi ababaina ebirwadde rwadde ibatwala ko sente bayite chikoplate tobatya kubanga batera kubanga bevuka otegede bulungi bwamala okubayita oyino kubango ina products zizi. Tugenda tuke ekiseera nga tukusindikira ne dokita n'asooka n'ajjanjabisa ebyuma n'agaba kye tuyita doozi ng'olunaku ne bw'ofuna abantu 10 bano n'abakolera doozi ng'erimu emitwalo enena gy'emitwalo 4 mu ssaawa 3 ng'otudde wamu wano. Taliwo omuntu alunda enkoko n'agagawala mundabe bulungi. Taliwo omuntu akola ki? N'akola ki? Okujjako atunda obwana bw'enkoko yakakawala atunda obwana bw'enkoko obutana bakulya kati obateeka wala ebinyuma n'omulaba naye nga bizinesi amagoba bagajja ku nkoko obuki ogwo olunaku enkoko ebyokusinga omukazi n'abaana empisa ebyokusinga famire gwolufunonya emmere y'abaana ekyakutawaanya otingera kulisa enkoko emyezi ena. Ezote kama zezote muna ofuna muna. Omuta sora kaka wala yoku. Agenda kumunda wakantu kalikola. Otani kila kumunde kuma ya tonyo mudo kuna kujudeo. Halo. Chechindu chokecho sa kutani kane mtuale meka. Lero kula ya kanwika munga waka sanja, waka lao, waka kasi. Tani kila muka box kenya nya. Tani ka. Halo. Enu kampu ni mwana tukenda kubala mbuza. Na atandika na akamia. Ateba kampu ya mwere. Atene ya kampu ya rumu sibe. Jetuli. Echinkwe chila chinkwe igirisa. Nga madamu lima kuma o. Gogo ya gana kufa mbavu. Osama mkumikirisa. Aba papati baga kawala. Atiba ya gana kakawala. Oye tekelela. Tokele. Oye gana wala na kutekelele. Bakenda kumanga bagana kuisawa business. Ya bo. Aba ya gana isi kuchumukasa. Boma kutekele nga wakamika zara kumacha. Akamuga zikabe ya nyoro mtu. Chitufu owa. Akamuga kari ya watu wakari ya. Akamuga kari ya sere watu kari ya sere. Kari ya kananda rugo owa. Amala gana gana mwonde. Bwana kutegeera ekyo
otegera ngwe chitwe chibadia tichidwa osaba ugumikize haro mla yageze nakatwara gwe kafude nakaba bipi ya sawe Uganda sigenda kubitamu ambada akabi akabi kafude nabana bafa naba kazi nende zifa haro staff buli chitu tonesa mutukola chi kale ya ye chance ukwara kabi kakoze chi hatenye cha tonyo ftegera haro buru muntu ayino mukisa gwe ekikuluma siya chuluma nazara wo ekikuluma siya chuluma mukasa wa bba wo zina kamtegera katuna kuzi twari mudaka se musera biranga ko omusaja najja nakula kamyu nakula kachi nakarunde myaka enyezi musa ngarunda kamya kagenda kusanda kazana kana kamu etfatiyet omanaja nakula kamyu nakasiba kukagari kati yagula kamyu nakasiba nakateka mu kabox box ya gwenzoli najisiba kupichi nasibira ngada yoba epichi ya kuba mchinya ngakabika sana yagula kamyu kamu yagenda kutuka waka mu kabox ngalimo mnyumu yenda onapa